mwaka buno kwa security alert joli. Owekitiibwa Paul Ssemogerere Ssaabasumba wa Kampala omulonde nkulamusizzaako gye baliko gy'otuusaako nga lukansubire nti oli bulungi. Kano bajja kakusalira mbaka kuwe kubanga nze bulijjo byange mbikola nga omusezi agule siyaani tingenda kulira ku bantu bange era ne mbirekaawo. Njala kutegeeza Owekitiibwa Ssaabasumba wa Kampala omulonde. Oyolekedde obuzibu w'amaanyi nnyo mu Ekereziya Katolika gy'okulembera. Nange gye nzikiririzaamu ng'omuntu. Era mpulire bangi abatambuza ebigambo nti nze nwana Ekereziya mukulu ali eyo agawumbidde era abeera eyo ne weekubya emizimu egitali gya famire yammwe nze kennyini nakugamba ndi musajja mukatuliki wakatuliki ndakukolera ebbanga ddene nnyo era bammanyi bammanyi naye njagala kutegeeza nti eddiini si muntu eddiini nzikiriza ate eddiini tujikiriza olw'okuba nti twagala Mukama wa Katonda waffe. Kechikulu cha yonna. So mtu ye nanga alimu dini nga kule nsovi. Oyo tuba tumuogira kwa bulungi. Ate tuba tusumulo kwa information abantu bajituka kako. So gwalie yongo gaumbi doyo gilibige vita kwa atagana. E dini kukiriza mtu ito kufuna Katonda. So si mtu ngo mtu. Abantu bono na ne dini siye veyo noonye. Njekala chikudamu nchidamu. Abantu abefula diba na dini bono. Tuina bogira kwa so si dini. E dini liyo ka. Ewe ntu vili anja ulo. Owekitiibwa Paul Ssemogerere Archbishop Ompio wa Kampala. Yoseli tiba haburo utapasilo mtano wakare cheza ina profile yobu unji nya kumanyi iti guo musajyo muku batagoka modini yobu katulichi ila kuwelari ikirida nyo na ye ilanga wena gamba wena tegeza omugenzi Dr. Sepira nchizito Lwanga kuungeri yoku tambula mwokwe waramu ebintu bino na awo muna ike njini njara kuwa obaka ubunu obutuwale bulu unji nyo ebiga wabi wa yoyo gede tibia isiza yoseli tiba haburo utapasilo mtano wakare jizizia seda bulu unji liba ne biyabali singa biba kutudomo tima orensonga baadhi ba nyumba bakigadde ku nsonga y'obutwa diversion zibatadde ono okubuzaabuza n'okuba nti bateeka bintu bingi okubuzaabuza bannayuganda naye wamaze gobe mu kiryabo wayogedde nti muleke bannayuganda bafune amawulire amatuufu agakwata ku baani abawa obutwa naki ekiviirako okuwa abantu obutwa. Kino kyanyizizza Yoseti Bahurota basalonda mutabana wakaleze era nga lwali twogeredde essaawa zino mpozi nga meeting ewedde ebadde bannaddiini bannakigwanyizi bayise mu State House okubaako ensonga ze boogera ku bintu eby'eddiini bigenda mu maaso mu Uganda naye njala kutegeeza Owekitiibwa Paul Ssemogerere. Mu bantu b'olina okwewala ennyo weewale omusajja gwe bayita wasaanya Karol Charles Peter Mayiga Alagye eyeyita Katikkiro wa Buganda nkiddamu with authority. Owekitiibwa Paul Ssemogerere weewale omusota nawandagala gwe bayita Charles Peter Mayiga wasaanya Karol eyeyita Katikkiro wa Buganda. Oyo musajja mutemu era mafia era nga y'omu ku bamafia abawandiise ababulaza n'abasista wepo n'abafaatha mukanisa ya mukereziya ya Uganda nga bakolya kubiragiro Yesu Kristo sano tano wakalekezi bano nga bapege kereziya nokubanga bajja umu abantu abo abatakiriziganya na Yesu Kristo sano tano wakalekezi. Owekitiibwa Mukatonda Paul Ssemogerere we wale Charles Peter Mayiga musota gujja kuvira ko kufa ko ngane na kujisimu fungize ekitala njagala we wale chetuita Joint Christian Council bobango genze mu Joint Christian Council kubasobola kugana tambula n'ekikompe kyo oba n'ebyokulya byo ngenda kuwa ekyokula bila kuwano lina katono nnyo ngenda kuwa ekyokula bila kuwano kitono nnyo linda ako katono nnyo ngenda kuwa ekyokula bila kuwano kitono nnyo linda ako wano kyo kiriruddawo simanyi kibuzi linda katono nnyo linda katono nnyo ekyo haha. Omwami ono mulaba yeyose omwami oyo mulaba yeyose tiba habula otabasira mutano wakalekezi yekwatira ekikopo kati ennaku zino yekwatira ekikopo ennaku zino goloza lwaki yekwatira ekikopo kubanga akimanyi ekintu kiyatandika kijja mulya kiri ne famire ye yekwatira ekikopo kati kitaffe mu Katonda Paul Ssemogerere weewale nnyo Joint Christian Council bobo jigenzemu genda n'ebikompe byo sina chini na akatebeko kamwasa jute mono otesereza ensonga zongo otudde nkiddamu Joint Christian Council bobo jigenzemu genda n'ebikompe byo genda na akatebeko endala jetuyita Religious Council era lewe bakuiseyo genda n'ebikompe byo oba na akatebeko kono otula kubanga ebintu bino ebisatu gomuli Charles Peter Mayiga wasanya Karoli obulwadde buli awo Joint Christian Council obunabulwadde buli awo
religious Christian religious council oba joint religious council obona obulwadde buli awo kati tata nkusaba oba ogenze bwantu bano ngo basinkanye tubako kyolya genda ebyokulya byo n'akatebe genda n'akatebeko.